mwewuunya obumalirivu bw'abantu bano okuwamba ensi z'abantu. Nti bwe bwe baba basazeewo, baba basazeewo. Tebaliimu butiitiizi nga bwaffe bwaffe bwe tulina. Naye abazungu baga nti wansi w'enjuba tebalabangako bantu balimba nga Batuusi. Buli kintu kyonna kye bakola kiri against humanity. Buli kintu kyonna kye bakola kiri against humanity. Tebalyogera kituufu, tebalyogera mazima. Ate bwe basanga obwongo obunafu, ne basereza ligenda mugga.